abali mbuyinza n'abagenda okuvuganya. Kakati ekiriwo bano ekibatiisa ku opposition waliwo nawuliriza wali wakyaliwo Kano Besigye ne Bobi Wine kuba ku buli omu wateeka okuba wafulumya mu n'ekisaka. Empologoma bbiri tezibeera mu kisaka tekisoboka. Era omuntu akisuubira Mbabazi bwe yajja Besigye yamufulumya. Sebana yasooka najja Besigye n'amufulumya. Mao najja n'amufulumya. Betty Kamya najja n'amufulumya n'ebiraalo. Kati kuluna kubana empologoma bbiri tosobola kubeera king maker Katonda fuuka king. Bano kikino okusalawo oba oli wa Bobi Wine oba we Besigye mu byobufuzi si bino ebyali wano okubagana egundi tubiyita mu byabufuzi okufulumyako munno. Kati nganze kiringa ng'emakindye nina okumakinga sure nti kadi y'opposition nsooka n'enkwata eya DP n'enkwata kati ey'opposition. Bobi Wine asooka okufuna kadi ya people power kati n'afuna ey'opposition. Besigye ateeka okufuna eya FDC n'afuna ey'opposition bye bintu bibiri. Bino byonna bye twetooloola tuli wamu tuteesa ekiro bya bulimba. Olwatika weeruli. Olwaleero oba oyagala oba toyagala. Eyo hadithi gijje kunze kuba nze era nasooka okwogera ekigambo Bobi Wine. Twaliwa Honorable Nsambu mu Duwayi ne Honorable Kyanjo nampa n'omutwalo nga ngamba Lord Mayor yesaawayo. Ojjukira ng'onfukirira tuliye. Naliwo Lord Mayor n'akitya. Lord Mayor n'agata Muyanya Mandeka. Kyanjo n'angamba mugambe agume. Nga tuli mu ddiiro. Ne ngamba nti kakati ono akyali ku people's government which is true. Ate ky'ekintu kyakkiririzaamu kanoonye. Tumala okuva mu kalulu ngamba ono omwana ayerudde. Nondeeta wano abantu ne bajja nga wano baleeta ne banjerega mu lyanyama mwatyo wagweddalu manyi Bulaaya yalwayo nnyo muzira. Abantu bobeera nabo ku lwosatu banjerega. Naye nga ge gali amaki gegaliwo kati. Kakati agaliwo buli omwana onya serefu na Bobi Wine. Gw'omulengererewo. Katonda bw'atyo bw'aleeta abantu ba. Nti obwongo bwakwata omuzira. Ku lwokusatu bakujereganga nnyo. Banjereganga nnyo ono ttiimu yeyo ku lwokusatu ate mikwano gyange. Ayantaliza aligamba muwanga kivumbi agasobola kwogera ku muganda wange oyo kamuleke ye yantaliza. So naye Medi kyenjagala okugamba lwaki mutubulira nti mulina obutakkaanya bw'opposition mutubulire empologoma bbiri. Omanyi kasasiro wali osanzeeko abalalu babiri kasasiro kamu omu agobako munne. Wali omulalu waffe w'emakindi omumanyi Kanga weekalamisawo ku military agoba paka eno ku poliisi. Genda ku kasasiro awo e Nakasero era kubeerako omulalu ogwo. Chovola ba mwami President Museveni bona ye yabagobye twayinanga kigozi nga ali akuva Nakasero ye yabagobye Museveni yabagobye ayina amaje ayina police ayina nete yakkiriza kutuuka yo nanga nze naawe wano oba oyagala Bobi Wine okwata kadi ya people power no opposition soko ofulumya ono si mukuba bino bebejanga wano naawe Besigye omwe ayina okufulumya munne. Okufulumya kitegeeza ki gwe nobanga go leading opposition. Kati nganze makindye kankugereze Medi naliwo nga nina kadi ya DP ne wabawo wa DP Kironde ne wabawo wa CP twali abo opposition bana nensooka nkuba bano nga sinayolekera we NRM waliwo we FDC. Kati ndi meya twazanyanga matatu Medi ngo nazanya matatu osooka kubona akulinaanye noli okoyolekeza oli omulala ekifuba. Kakati ojja kubeera mu byabufuzi ng'ogamba nti kyovula ba Besigye Bobi Wine we yavuddeyo atambula radio bazitabaala. Kati gwe bajja bagamba nti people power muleese ekitabanga wo mutadde ku nambozi omuntu mutadde ku Lord Mayor nti kizze kati okulonda abantu beerabira Segolate yaliko magoola muwanga kivumbi ewange Alani baali bamuyuza nga atali kakiika akanoonyeza Besigye ekatwe bamukwata obulago Besigye amala bagamba muleke Lukwago yekka gwe baataliza Lord Mayor kati bamutaddeko akati mbulira kubanga oli agenda n'agamba nti people power etadde ku Namboze etadde ku Lukwago bibaddewo era Segona n'awangula bagende wa Muwanga Kivumbi nga Muwanga Kivumbi alowooza banne ekimotoka ne kibeera wali Muwanga Kivumbi alowooza bazze mu bwaki kano Besigye Muwanga Kivumbi enakuzo simutegeera Besigye yaliyo ng'anyiza omuntu we ne Muwanga Kivumbi gyali bona bali butambala era Besigye yagenda wa Segona ng'anoonyeza wuwe Magola ne Lukwago vice president nga naye anoonyeza Segona sikipya naye nga bonna bava ggulu sikipya era mpulirawo n'abantu nze banteekako
waliyo mu kalulu kange ng'obuuza naye nga owa FDC maze okufuna obulumi 3 ali mugumu kenda ng'ali waggulu ayagala mulangirira si kipya Alan Sseggona baali bamuttira Katwe Alan Ssewanyana kakati kyo ng'ambe ekipya ku luno ekitabangawo anti abantu mbabuli nti mwino butakkaanya mawo yaliwo Sebaana yajja n'afuna obulwa omutwalo gumu nze kyenjagadde okugamba obutakkaanya Mwanga Kivumbi yakyogerako wano si bwe butulemesa mobilization era kano yabuuza kikyembadde sikola kimwagala nkole kyabadde takola kiri kimu yakimbuuza wano era kibatunenya mu people power kanzije sebo wadukyanyonyo ekibuuza nga kinene kya Muganda gamba abantu temukkiriziganya mwali obutakkaanya ekitwawula Lord Mayor yakikutudde kwe kukubiriza abantu okufuna enanga muntu mwebaza ku Lwomukaaga ekyokubiri buli wogamba nti abali ne Bobi Wine bannakigwanyizi ogenda kukozesa baani Medi wenzija wano waliwo interest za CBS waliwo ezizo okuleeta abakukunavu waliwo nazange nga meya era ekikunjagaza osose kumbuuza makindye ye wali interest zange kakati Bernard Kakeeto oba Oliver Mukatwe tuyayagala bwa kansala waliwo ayagala obwa meya waliwo ayagala LC5 gobagamba nedde ebyo si bikulu sooka buli muntu aleete interest ze ku meeza abayizi we bagenda okuyiga ne olaba bagoba omusu bagamba afumisa agabana ow'amayinganya agabana waliwo omwana ye nga ayagala mugamba nti gwe Katwe gogenda okukanika motoka za defense akolera omulimu kati gwe wojja n'ogamba nti abali ne Bobi Wine baagala bifo naye nze njagala otunulire people's government ani ateesimbangawo okuva ku biriggwa era bo bagamba people's government nti abali ne Bobi Wine baagala bifo tulwanira ki Medi NRM we bagenda tebajja ne bagabana ebifo tuyingira mu lutalo olw'okutwala government era olwakalaawo abali mu people's government atojja basanga bayine mu opposition shadow government nga gye bali balina ebifo ate ne mu people's government balinayo kati ate bano bakugamba nti abali ne Bobi Wine baagala bifo tebaagala kinene ate kati ng'ekyo tonna kituukako nze mbuulira abali ku people's government abateesimbangawo wadde baagwa bugwi ng'otandikira ku mukulu biriggwa ani kati gwoŋŋambira nti abali ku Bobi Wine ekireetera okufuna ebifo agenda okukuumira ku kyalo gwe muwa obwa kansala oba kitegeera Medi gwe meya gamba mulyannyama nti gwe meya w'e Makindye nze mobilization ngikole kati buli gwoba ojja n'ogamba abantu nti ebyo si byebikulu ono ye atagenda kubeera minisita omubaliddewa olina okupanga ebimu ebinywesa obwakabaka bwa Buganda si bano abakungu abawaggulu bami ku kyalo era kyovula bakatikkiro bukumaddamula abaagala nnyo bamukwatako mu ngalo omwami w'oku kyalo omutongole ow'omuluka be banyweza Buganda gw'ogamba abo si bakulu sooka ogambe nti gwe gundi gw'ofunye obwa kansala gwe gundi ogenda kubeera meeya naye nga bakozi ogenda kufuna abakuuma akalulu naye gwe buli wojja n'ojja wano n'ogamba ebyo si byebifo ebikulu abantu ewa Bobi Wine kiri kikulu naye abagenda okukunyweza ebimu ebyafuula Kampala ono okumutwala Sebagala yali akyali kuba president n'asimba emirandira gy'abaddewo kijambo Medi twali naawe n'asimba enakawa egundi kati gwe buli wojja wano n'ogamba nti ekyo si kye kikulu tujjawo endoddo n'agenda okusindika kiki kyagabanye omuntu nze nsindika emmotoka nneme kubuukira mu lyannyama egende byali byadda tugenda Masaka etubidde ate nange munsanze ngenda era ne mbawulira nti si buli ayambala ekyambalo kya red nti wa people power bw'osanga omusiraamu omumanyira ku ki nsanze abasajja 3 n'omusiraamu ki omu ono ayinza okuba nga si wa people power nga ggwe naye alina marketing yakkiriza ayambadde ekya red muleke akole ogugwe era buli woweza abambadde ebya red oba otunda gwe muvuganya naye yamaze n'agamba nti siri mulateri mulagenda yakimala ekyobe yadde ekyankwanzi n'akiggala njogera mwenaku zino kati mwe mumusanga wa Medi era ekyo kizibu ffe tubeera nnyo ku musajja oyo Medi njagala ombulire gabadde mawulire nti President Museveni agenda kubeera ku ballot paper ago nago mawulire obanga agamba nti kumanya okuliika emmere gatema muli nti Museveni avudde ekyankwanzi nga ali ku ballot paper nze nenkikuba mukazi wange akaama ekiro nze kasirye ani abadde takisuubira
gwenze wemba Alan Okero wa kesi singa gwe nina ne kaddu gwe viro wo ekyo tekiragana ku debatinga Medi nti Museveni yajide ku ballot paper nakyo kyewunyo ono gwe walabye ayagala atalinga nga yakajja gwe kyogamba nti yasituka abantu abatwala ekyankwanzi kuteeseza gwe Medi omuntu ayinza okuyita olukiiko nga tuli mu interesizo kati nga Lord Mayor watuyise ng'ayitira agenda muvuganya engalo ezo zafunye Meya kyekiddako kuteekateeka kubanga Kizza Bagana litalika Dr. Kizza Besigye mulaba agenda abuuza ku bantu wali gyenalabye bamwe nti sebo okomawo ekyo sina kumutawaana nze ndaba bula byafuuse zowe gwange ndi commentator Medi ndi musajja musiraamu esswala zitandikira ku musaalo okuva lwoleete nniya ofune wuzu awo esswala weetandikira newe mbeera mu bakatuliki batera okugamba aye muba musaba mwenne emmisa obwedda olutuuka ne bayongera nako ng'ate mu katuliki tokawulira ayeteeseteese ng'ate mu katuliki faaza kibi wange kibi twali tuziika wana yali meeya we Masaka wanerungujja nga yagambye tetulina kubeera bumu kyekitwawula eddiini zonna bwe twatuuka okusembera yagamba abeeteeseteese nga tebakatuliki kibi faaza wange nemanya nti kati anjawudde kola ate wali Friday nalina mu kanso nanjawula kakati ekiriwo ffenna neeteekateeka Medi saagala kubuulira muwanga Kivumbi yakyogera wano buli we tugenda mu kalulu nga wabeerawo embeera eyo tutuule yirwaki eyo embeera waliwo agisetinga naye nga naye akimanyi muwanga yagamba nzi yiwunya tugenda mu kalulu Medi nti ojja kuba tutuule tuteese tutuule mutuula ddi tusooke twawule Medi mu byobufuzi nina okufulumya nga tugenda ku gundi emu ekyo nze nkyogedde omu ku bo kyamaani wange nsibambye omanyi muzaŋŋanda namuwulira alina kyamaani wange akubidde wakati ali awo box to box takurosinga aga nedda kyamaani olina okusala layini oyo munnange nnyo taata jaliya namulaba muzaŋŋa ate akyali namula ku lumukaaga tagala kunyiiza kwanika balukwako because government ye musajja abadde looya wa Besigye abadde looya waffe mu opposition looya wa opposition ono Nsibambi kizitoye chairman wange woba toyagala kulaba kundisho togenda mu Anjenwa genda mu Darasa Ndakasero kubanga eri abaana bazina gagwa ate obagendera ennaku zino tebapakinga kakati ohonale chairman wange Nsibambi akyali genuine akyaloza ali mu Green banka wano osala layini ndieno bandi era bwe najje uwema okota ono musanji wange tuwasaba mu ffene mubende nina kusala layini wansi bambi jolaze okunonya kalulu sikuba Kenya Uganda nanga muntu bbiri tobera na Kenya Uganda mboli ku bodawo bajja kusibira Rwanda ebyobufuzi salawo gyogwa nganze bwe nagamba bijja luvannyuma naye ndi wa people power era candidate wange ye Bobi Wine we buzibidde era ng'okuva omwaka oguwedde lwe namutandika so n'olwekyo bwe tutyo bwe tubeera ono akufulumya bufulumya Medi n'ogamba nti Medi mbeera ne programu bbiri Medi n'ampita ne wabaawo ampita gitoyinza gamba nti kagendeko wa Medi nkubeera eddakiika 2 n'eri jamuwawaako n'omusangawo kasi abantu abali wakati awo be batuleetedde obuzibu ate nga ba decision maker abalonzi bo bakitegeera wansi abalonzi bo bali wamu teri n'omu yanyiigira Kano Kizza Besigye era nze omuntu gwe nvumirira abalonzi eri wansi okugenda tukuba line aba Museveni gye balina n'aba opposition gye bali balinze bulinzi era aba Museveni bali wano aba people power bali wano opposition mo people power opposition arajo kulembeza people power anti kakati we omala opposition womaliza opposition n'ogamba ojiddewa opposition kyekine kinene nakugambye osooka kufuna kaadi eya DP nononya eyo opposition naye ambulera gyogiddemu wali wano ambulera oli wa Suubi oli wa DP oli wa TJ ono mwana musangoloza aluwa yabadde chobe ono mwangu okusanga ono mwangu kubenanya ko bunanya ngo luto werimu naye ekitireetere ekyo kwe kuteekawo embeera Medi
bannaffe bagenda ne bajjawo ne bagamba Medi n'enkya omusajja avaako ne luziba dokita yali wano weeks meka naye yagamba nti Medi n'enkya yali akuvaako jjo Ingrid yaŋŋamba baali wano mbawulira obawulira naye taliiko ke kali kabena ke nagamba nti abantu tugenda ne tubagamba ekintu okulonda kw'eggwanga tekubanga kwa university nti abantu ya weeks 2 n'okyamuukiro linafuuka gulidi kuno kuliko ebbanga kubanga bino ebya university dakiika 2 awo Katerega yakikutte atambulamu n'abawala abo kiki naye bano abantu kati abantu bano ogenda n'obagamba nti ffe tetugenda na kulinda kulonda abantu ne balowooza nti Medi buli wongamba mulyanyama jangu ku program naye Medi nga nina kyenfumba ng'ogamba mulyanyama kamuveeko ndowooza yafunayo wagenda eddoboozi eyo ligenda okuwulirirwa kati omulonzi ono yakulinda era ye kibadde kimugaana okwewandiisa ng'alowooza tulina ekirala kituufu nga Lord Mayor we yagambye baakola ogwa kkooti ne bazzaawo okulonda naye tulina okuzzaamu abantu essuubi ekyajjako Moi kyali ki goza teyalina magye akalulu kano buli lwokamobulayizinga ono kakwatamu embaga ekula kubanga naye baba bakakeega akakansala akameeya ono gw'olina okukyajinga nagamba Medi twalinga mubasharafu Nakasero ne basooka baleeta Sheeka Kirevu n'asooka asomesa bya zina na mashiriki kati ne basooka bakuleetera Murutadi mukwano gwange Allah asasire Murutadi ali luzira ne baleeta Sheeka Kigundu abo bonna nga basomera ntalo z'Ehudi z'Ebadiri kati ne balyoka baleeta ono mukwano gwange ajjira ku njegere Kamoga mukulu Kamoga yasookanga mukulu najja n'asomesa ntalo nabbi afudde bakolo babika nabbi bafumita amuza goroza onafune jana bale bagatulumbe Supreme Council okujjuza abantu bano ono Bernard Kaketo omugambe kiki kati gwe Medi nkugamba kimu Medi we tukwata obuyinza gwogenda okubeera ku auditorium wali eyo ku kisaawe Medi otta omuntu awuzita omuntu kati ottira ku ky'omuntu kyovolaba bene bwe yajja mu nsiko bamugamba ebibyo byonna yakuddira namubulayizinga nayambala gambutusi gomanya omuntu ave Bulaaya okwambala gambutusi wettale era kyovolaba batumegulirako ensigama nti tetwetabaamu ffe tebatuwa buwi kubanga ogenda tugenda mu lutalo sereko Medi gwogenda okusolooza omusolo kubanga ekifo kya pulezidenti kiri kimu gwe Medi Nsereko mugambe ogambe Shafiiki nti gwe mugenda kanika motoka za defense zonna mu Uganda afiirewo gwe mugambe gwogenda okukulira immigration nti gwe meeya gwe beera gundi kati awo omuntu alwanira alwana amanyi Medi teri muntu akuwerekera ne tomugamba ndaba ebyo togamba muntu bwe tunawangula n'ofuna nti gwe sima tusitula ndoddo nnene kuki tugisitula naye nga mulaalo sigirina sooka mpe mulaalo nange kyajige yensonga bakitatta mubagamba bakkubanga ng'amanyi lwaki akkuba ayina ennyumba emutundu omanyi lwaki yagifuna ayina ensonga kakati ffe mutugamba nedda kiri ekinene kye tuliko nze ngwawa kubanga tugamba ekitoka tugenda kusala ebifo bya gavumenti abadde baminisita 224 abo bagenda okwebala abalamu nga tolimu omuntu akuuma ku kyakalulu gwe mugambe Farida gwe mundeeba tovaawo basi okiwulira ogambe Mulyanyama nti gwe obwa mmeeya bwo gwe kandidate waffe emakindye alwana amanyi nze siri kubya mmwe Sebaggala wano yavuga emmotoka ku Ssemuugere nga bamugaye gwe meeya yete batula mu kabineti buza aho nalebo nsambu Allah amusaasire abagirimu biri gwavuddeyo azeno bayisufu lebagere bamugamba yena abagamba nti njagala ba meeya gwe meeya yavuga Ssemuugere eggwanga lyonna nga ayagala bwa meeya ye ani Sebaggala ona yagenda nasa yavuga nga ekireeta abayizi okufiira ku musu afumisa agabana amayinganyi agabana ayazize kakati gwe gaba ebifo twagala bakansala buli wofuna kansala omaze agenda okuuma akaluko ku ground ate naye bwokabba ye yamanya abagenda okakuuma ekyo kyekibalemye ekyo kyekibadde kiremye people power kyekola Bwanika kyeyagezaako kugamba nti omulodi buli wabeera mu Kampala tumanya nti abakuuma akaluwe bali RC5 wa yonna tuteekewo kubanga ono omusajja gw'ovuganya okuva ku RC ye yataddewo kati yafulumiza dda n'abaRDO gw'ogamba nti gwe bayita bannakigwanyizi Bigirwa gamba ogende ekamuli gwe muteekeyo akuumire ekamuli Moses kakanda akubeerere nakawa akuumira Sebuufa agende
kati oba omaze okuteekayo emisingi ye nkugambye ensonga lwaki Buganda yafuna amaanyi Rakai waliyo omutongole kakati Emawogola waliyo omutongole kintu kirwanya muntu kuba tumuwadde ate Medi nfiira kuki tewali- ekyagatta ne mukyala wo Medi ekyanzigatta ne mukyala wange ayagala keyanze njagala ssanyu bye bitugatta mu bufumbo gwoba omanyi nti gwekola kyomanyi ennyo nange nkole kyemmanyi ennyo nze njagala bye keya bigatta obufumbo buli ebi gwoba omanyi nti muyannyama ekimuleeta essanyu muwa kiro yeyo ennyama gimuwe we mba nkomyewo ng'omanyi nti hakki yange nga ffe abasiraamu yentabula gimpe kasaba nga tewasiibye naye kakati gwe oli ku receiving desk nze sirina kyenfunye ate nga kati gweoŋŋamba aŋŋamba tusitule endoddo etusitula bano bafunidde obuzibu omuntu tafuna maanyi gasindika kabamenyeke nayo kabamenyeke asindika naye nga omukono ogumu teguliiko kubanga tomubuulidde kyafugenda kufuna era bw'agattamu n'agamba nti kakati tye ono yafunye eno na wano yafunye kitabika ne kabineti wejja beebo ekyo bwanika kyavuga kakati bwe tuteekawo si bwanika nga ye people power egamba newekuba kuyaziina mu muzikiti mwinayo omuntu oba Saabakristu oba kukulira luzzi ateekwa okuba nga tumumanyi oyo buli w'omuwa mu magye ekireeta amaanyi omujaasi omuwa gambutusi na bisikuiti nakuba omuggo nakutta gw'obimanyi enkizi Hitler yagamba banne nti amagye ago mugalaba gawe ennyota ojja balagamba kyoyagala ne uniform empya kakati gwono omuntu ffe aba opposition abatalina ssente omuzizaamu kyo akolera omulimu ku kyalo musuubize ekifo kye musuubize nti gwe kati Medi atagenda kwesimbawo omugambe nti Medi toolo eyo yasaamu kuteesa nga bwe batugamba iyo ogambe Zambaali nti kakati gwe Zambaali ogenda kuba mwogezi wa gavumenti awofuna opondo ojja kulaba wasoma eggulire ly'opposition nti oli wojjalo n'ogamba nti akalulu tekawangula obanga agamba nti mukyala nkwagala nnyo naye siina mulimu omukyala ategeera agenda naawe bugumiikiriza ki tukayingirira ki akalulu kasobola okutwala Pulezidenti Museveni katya n'abagenda okuvuganya kakati ekiriwo bano ekibatiisa ku opposition wali we nawuliriza wali wakyaliwo Kano Besigye ne Bobi Wine kuba ku buli omu wateekwa okuba wafulumya mu n'ekisaka empologoma bbiri tezibeera mu kisaka tekisoboka era omuntu akisuubira Mbabazi bwe yajja Besigye yamufulumya Sebana yasooka najja Besigye n'amufulumya Mao najja n'amufulumya Betty Kamya najja n'amufulumya n'ebiraalo kati kuluna kubana empologoma bbiri tosobola kubeera king maker Katonda fuuka king bano kikino okusalawo oba oli wa Bobi Wine oba we Besigye mu byobufuzi si bino ebyali wano okubagana egundi tubiyita mu byabufuzi okufulumyako munno kati nganze kiringa ng'emakindye nina okumakinga sure nti kadi y'opposition nsooka n'enkwata eya DP n'enkwata kati ey'opposition Bobi Wine asooka okufuna kadi ya people power kati n'afuna ey'opposition Besigye ateekwa okufuna eya FDC n'afuna ey'opposition by'ebintu bibiri bino byonna bye twetooloola tuli wamu tuteesa ekiro bya bulimba olwatika weeruli olwaleero oba oyagala oba toyagala eyo hadithi gijje kunze kuba nzeera nasooka okwogera ekigambo Bobi Wine twaliwa Honorable Nsambu mu Duwayi ne Honorable Kyanjo nampa n'omutwalo nga ngamba Lord Mayor yessaawayo ojjukira ng'onfukirira tuliye Lord Mayor n'akitya muyannyamandeka Kyanjo n'angamba mugambe agume ne ngamba nti kakati ono akyali ku people's government which is true ate kyekintu kyakkiririzaamu kanoonye tumala okuva mu kalulu ne ngamba ono omwana ayerudde nondeeta wano abantu ne bajja ngaawo n'obaleeta ne banjerega mulyannyama mwatyo waagwa eddalu manyi Bulaaya yalwayo nnyo muzira abantu bobeera nabo ku lwosatu banjerega naye nga gegali amaki gegaliwo kati kakati agaliwo buli omwana onya serefu na Bobi Wine gw'omulengererewo Katonda bw'atyo bw'aleeta abantu nti obwongo bwakwata omuzira ku lwokusatu bakujereganga nnyo banjereganga nnyo ono tiimu yeyo ku lwokusatu ate mikwano gyange ayantaliza aligamba muwanga kivumbi agasobola kwogera ku muganda wange oyo kamuleke ye yantaliza so naye Medi kyenjagala okugamba lwaki mutubulira nti mulina obutakkaanya bw'opposition mutubulire empologoma bbiri omanyi kasasiro wali osanzeeko abalalu babiri kasasiro kamu omu agobako munne
wali omulalu waffe w'emakindi omumanyi Kanga weekalambisawo ku military agoba paka eno ku poliisi genda ku kasasiro awo e Nakasero era kubeerako omulalu ogwo kyova olaba mwami President Museveni bonna ye yabagobye twalinanga Kigozi ng'ali akuva Nakasero ye yabagobye Museveni yabagobye ayina amagye ayina poliisi naye teyakkiriza kutuukayo nanga nze naawe wano woba oyagala Bobi Wine okwata kaadi ya people power n'opposition sooka ofulumye ono si mukuba bino bye beejanga wano naawe Besigye omu ayina okufulumya munne okufulumya kitegeeza ki gwe noobanga gwe leading opposition kati nga nze Makindye kankugereze Medi naliwo nga nina kaadi ya DP ne wabaawo wa DP Kironde ne wabaawo wa CP twali aba opposition bana nensooka nkuba bano nga sinayolekerawo NRM waliwo FDC kati ndi meya twazanyanga matatu Medi ng'onaazanya matatu osooka kubona akulinaanye n'olyoka oyolekeza oli omulala ekifuba kakati ojja kubeera mu byabufuzi ng'ogamba nti kyova olaba ye Besigye Bobi Wine we yavuddeyo atambula lediyo bazitabaala kati gwe ne bajja bagamba nti people power muleese ekitabangawo mutadde ku Namboozi omuntu mutadde ku Lord Mayor nti kizze kati okulonda abantu beerabira Segona teyaliiko Magoola Muwanga Kivumbi ewange Alani baali bamuyuza ng'atali kakiiko akanoonyeza Besigye ekatwe baamukwata obulago Besigye amala bagamba muleke Lukwago yekka gwe baataliza Lord Mayor kati bamutaddeko ati kati mbuulira kubanga oli agenda n'agamba nti people power etadde ku Namboozi etadde ku Lukwago bibaddewo era Segona n'awangula bagende wa Muwanga Kivumbi nga Muwanga Kivumbi alowooza banne ekimotoka ne kibeera wali Muwanga Kivumbi alowooza bazze mu bwaki kano Besigye Muwanga Kivumbi enakuzo simutegeera Besigye yaliyo ng'anonyeza omuntu we ne Muwanga Kivumbi gyali bonna bali butambala era Besigye yagenda wa Segona ng'anoonyeza wuwe Magoola ne Lukwago vice president nga naye anoonyeza Segona si kipya naye nga bonna bava ggulu si kipya era mpulirawo n'abantu nze banteekako waliyo mu kalulu kange ng'obuuza naye nga owa FDC maze okufuna obulumi 3 ali mugumu 9 ng'ali waggulu ayagala mulangirira si kipya Alani Segona baali bamuttira katwe Alani Sewanyana kakati kyo ngamba ekipya ku luno ekitabangawo anti abantu mbawulire nti mwina obutakkaanya mawo yaliwo Sebaana yajja n'afuna obulwa omutwalo gumu nze kyenjagadde okugamba obutakkaanya Muwanga Kivumbi yakyogerako wano si bwe butulemesa mobilization era kano yabuuza kikyembadde sikola kimwagala nkole kyabadde takola kiri kimu ekimbuuza wano era kibatunenya mu people power kanzije sebo wadukyanyanya ekibuuza nga kinene kyamugaana gamba abantu temukkiriziganya mwali obutakkaanya ekitwawula Lord Mayor yakikutudde kwe kukubiriza abantu okufuna ennanga muntu mwebaza ku lw'omukaaga ekyokubiri buli woogamba nti abalina e Bobi Wine bannakigwanyizi ogenda kukozesa baani Medi wenzija wano waliwo interest za CBS waliwo eziza okuleeta abakukunavu waliwo nazange nga meeya era ekikunjagaza osose kumbuuza Makindye ye wali interest zange kakati Bernard Kakeeto oba Oliver Mukatwe tuyayagala bwa kansala waliwo ayagala obwa meeya waliwo ayagala LC5 gobagamba nedde ebyo si bikulu sooka buli muntu aleete interest ze ku mmeeza abayizi we bagenda okuyiga ne olaba bagoba omusu bagamba afumisa agabana ow'amayinganya agabana waliwo omwana ye ng'ayagala mugamba nti gwe Katwe gogenda okukanika motoka za defense akolera omulimu kati gwe wojja n'ogamba nti abalina Bobi Wine baagala bifo naye nze njagala otunulire people's government ani ateesimbangawo okuva ku biriggwa era bo bagamba people's government nti abali ne Bobi Wine baagala bifo tulwanira ki Medi NRM we baagenda tebajja ne bagabana ebifo tuyingira mu lutalo olw'okutwala government era olwakalaawo abali mu people's government ate ojja basanga balina mu opposition shadow government nga gye bali balina ebifo ate ne mu people's government balinayo kati ate bano bakugamba nti abali ne Bobi Wine baagala bifo tebaagala kinene ate kati ng'ekyo tonna kituukako nze mbuulira abali ku people's government abateesimbangawo wadde baagwa bugwi ng'otandikira ku mukulu biriggwa ani kati gwoŋŋambira nti abali ku Bobi Wine ekireetera okufuna ebifo agenda okukuumira ku kyalo gwe muwa obwa kansala
oba kitegera Medi gwe meya gamba mulya nyama nti gwe meya we Makindye nze mobilization njikole kati buli gobojja no gamba abantu nti ebyo si bye bikulu ono ye atagenda kubeera minister omubaliddewa oyina okupanga ebimu ebinywesa obwakabaka bwa Buganda si bano abakungu abawaggulu bami ku kyalo era kyovula bakatikkiro bukumaddamula abaagala nnyo bamukwatako mu ngalo omwami w'oku kyalo omutongole ow'omuluka be banyweza Buganda gw'ogamba abo si bakulu sooka ogambe nti gwe gundi gw'ofunye obwa kansala gwe gundi ogenda kubeera meeya naye nga bakozi ogenda kufuna abakuuma akalulu naye gwe buli wojja n'ojja wano n'ogamba ebyo si bye ebifo ebikulu abantu ewa Bobi Wine kiri kikulu naye abagenda okukunyweza ebimu ebyafuula Kampala ono okumutwala Sebagala yali akyali kuba pulezidenti n'asimba emirandira gy'abaddewo kijambo Medi twali naawe n'asimba enakawa egundi kati gwe buli wojja wano n'ogamba nti ekyo si kye kikulu tujjawo endoddo n'agenda okusindika kiki kyagabanye omuntu nze nsindika emmotoka nneme kubuukira mu lya nnyama egende byali byadda tugenda Masaka etubidde ate nange munsanze ngenda era ne mbawulira nti si buli ayambala ekyambalo kya red nti wa people power bw'osanga omusiraamu omumanyira ku ki nsanze abasajja basatu n'omusiraamu ki omu ono ayinza okuba nga si wa people power nga ggwe naye alina marketing yakkiriza ayambadde ekya red muleka akole ogugwe era buli woweza abambadde ebya red oba otunda gwe muvuganya naye yamaze n'agamba nti siri mulateri mulagenda yakimala ekyobe yadde ekyankwanzi n'akiggala njogera mwe ennaku zino kati mwe mumusanga wa Medi era ekyo kizibu ffe tubeera nnyo ku musajja oyo Medi njagala ombulire gabadde mawulire nti President Museveni agenda kubeera ku ballot paper ago nago mawulire obanga agamba nti kumanya okuliko emmere gatema muli nti Museveni avudde ekyankwanzi nga ali ku ballot paper nze nenkikuba mukazi wange akaama ekiro nze kasirye ani abadde takisuubira gwe nze wemba Alan Okero wa KCC nga gwe nnina ne Kaddu gwe viro wuwo ekyo tekiragana ku debatinga Medi nti Museveni yajjidde ku ballot paper nakyo kyewuunyo ono gwe walabye ayagala ataalinga nga yakajja gwe kyogamba nti yasituka abantu abatwala ekyankwanzi kuteeseza gwe Medi omuntu ayinza okuyita olukiiko nga tuli mu interest zo kati nga Lord Mayor waatuyise ng'ayitira agenda muvuganya engalo ezo zaafunye Meya kyekiddako kuteekateeka kubanga Kizza Baganda litalika Dr. Kizza Besigye mulaba agenda abuuza ku bantu wali gye nalabye bamwe nti sebo okomawo ekyo sina kumutawaana nze ndaba bula ebyafuusi zowe gwange nze commentator Medi ndi musajja musiraamu esswala zitandikira ku musaalo okuva lwoleeta enniya ofune wuzu awo esswala weetandikira newe mbeera mu bakatuliki batera okugamba aye muba musaba mwenna emmisa obwedda olutuuka ne bayongera nako ng'ate mukatuliki tokawulira ayeteeseteese ng'ate mukatuliki faaza kibi wange kibi twali tuziika wana yali meeya we Masaka wanerungujja nga yagambye tetulina kubeera bumu kyekitwawula eddiini zonna bwe twatuuka okusembera yagamba abeeteeseteese nga tebakatuliki kibi faaza wange nemanya nti kati anjawudde kwala ate wali Friday nalina mu kanso nanjawula akati ekiriwo ffenna neeteekateeka Medi saagala kubuulira muwanga Kivumbi yakyogera wano buli we tugenda mu kalulu nga wabeerawo embeera eyo tutuule yirwaki eyo embeera waliwo agisetinga naye nga naye akimanyi muwanga yagamba nzi yiwunya tugenda mu kalulu Medi nti ojja kuba tutuule tuteese tutuule mutuula ddi tusooke twawule Medi mu byobufuzi nina okufulumya nga tugenda ku gundi emu ekyo nze nkyogedde omu ku bo kyamaani wange nsibambye omanyi muzaŋŋanda namuwulira alina kyamaani wange akubidde wakati ali awo box to box takurosinga aga nedda kyamaani olina okusala layini oyo munnange nnyo taata jaliya namulaba muzaŋŋa ate akyali namula ku lumukaaga tagala kunyiiza atagala kunyiiza bwanika balukwako kunyiiza bwanika gavumenti ye musajja abadde looya wa Besigye abadde looya waffe mu opposition looya wa opposition ono Nsibambi
Kizitoye chairman wange woba toyagala kulaba kundisho togenda mwanjenwa genda mu Dallas Ndakasero kubanga eri abaana bazina gagwa gagwa ate bagendera ennaku zino tebapakinga kati ye onale chairman wange Nsibambi akyali genuine akyaloza ali mukulira ali banka wano sala layini ndiye no bandi era bwe najje uwema okota ono musanji wange tuwasaba mu fene mubende nina kusala layini wansi bambi jogazo kunonya kalu sikuba Kenya Uganda nanga muntu biri tobera na Kenya Uganda ngoli ku bodao bajja kusibirerwa ebyo bufuzi salawo jogwa nganze bwe nagamba bijja luvanyuma naye ndi wa people power era candidate wange ye Bobi Wine we buzibidde era ngo kuva omwaka oguwedde na mutandika so n'olwekyo bwe tutyo bwe tubeera ona akufulumya bufulumya Medi n'ogamba nti Medi mbeera ne programu 2 Medi n'ampita ne wabaawo ampita olonda kemu gitoyinza gamba nti kagendeke wa Medi nkubeera eddakiika 2 n'eri jamu wawaako okkiriza jamu n'omusangawo kasi abantu abali wakati awo be batuleetedde obuzibu ate nga ba decision maker abalonzi bo bakitegeera wansi abalonzi bo bali wamu teri n'omu yanyigira Kanokiza Besigye era nze omuntu gwe nvumirira katono abalonzi eri wansi okagenda tukuba line aba Museveni gye balina n'aba opposition gye bali balinze bulinzi era aba Museveni bali wano aba people power bali wano opposition mo people power opposition arajo kulembeza people power anti kakati we omala opposition wo malizo opposition n'ogamba ojiddewa opposition kinene nakugambye osoka kufuna kadi ya DP nononye opposition naye ambulera jojiddemu wali wano ambulera oli wa Suubi oli wa DP oli wa TJ ono mwana musangoloza aluwa yabade chobe ono mwangu okusanga ono mwangu kubenanya ko bunanyanga oluto werimu naye ekitireetere ekyo kwe kuteekawo embeera Medi bannaffe bagenda ne bajjawo ne bagamba Medi n'enkya omusajja avaako ne luziba Dokita yali wano weeks meka naye yagamba nti Medi n'enkya yali akuvaako jjo Ingrid yangamba bali wano mbawulira obawulira naye taliiko ke kali kabena ke nagamba nti abantu tugenda ne tubagamba ekintu okulonda kw'eggwanga tekubanga kwa university nti abantu ya weeks 2 nocha mukiro linafuuka grid kuno kuli ken ebbanga kubanga bino ebya university dakiika 2 awo katerega yakikutte atambulamu n'abawala abo kiki naye bano abantu kati abantu bano ogenda n'obagamba nti ffe tetugenda na kulinda kulonda abantu ne balowooza nti Medi buliwo ngamba mulyanyama jangu ku program naye Medi nga nina kyenfumba ng'ogamba mulyanyama kamuveeko ndowooza yafunayo wagenda eddoboozi eyo ligenda okuwulirirwa kati omulonzi ono ye akulinda era ye kibadde kimugaana okwewandiisa ng'alowooza tulina ekirala kituufu nga Lord Mayor we yagambye baakola ogwa kkooti ne bazaawo okulonda naye tulina okuzzaamu abantu essuubi ekyajjako Moi kyali ki golza teyalina magye akalulu kano buli lwokamobulayizinga ono kakwatamu embaga ekula kubanga naye baba bakakeega akakansala akameeya ono gw'olina okukyajinga nagamba Medi twalinga mu Basharafu Nakasero ne basooka baleeta Sheeka Kirevu nasooka asomesa bya zina na mashiriki kati ne basooka bakuleetera Murutadi mukwano gwange Allah asasire Murutadi ali luzira ne baleeta Sheeka Kigundu abo bonna nga basomera ntalo z'Ehudi z'Ebadiri kati ne balyoka baleeta ono mukwano gwange ajjira ku njegere Kamoga mukulu Kamoga yasookanga mukulu najja n'asomesa ntalo nabbi afudde bakolo babika nabbi bafumita amuza goroza onafune jana bale bagatulumbe Supreme Council okujjuza abantu bano ono Bernard Kaketo omugambye kiki kati gwe Medi nkugamba kimu Medi we tukwata obuyinza gwogenda okubeera ku auditorium wali eyo ku kisaawe Medi otta omuntu awuzita omuntu kati ottira ku ky'omuntu kyovolaba bene bwe yajja mu nsiko bamugamba ebibyo byonna yakuddira namubulayizinga nayambala gambutusi gomanya omuntu ava ebulayi okwambala gambutusi wettale era kyovolaba batumegulirako ensigama nti tetwetabaamu ffe tebatuwa buwi kubanga gatugenda mu lutalo sereko Medi gwogenda okusolooza omusolo kubanga ekifo kya pulezidenti kiri kimu gwe Medi Nsereko mugambe
ogambe Shafiki nti gwe mugenda kanika motoka za defense zonna mu Uganda afirewo gwe mugambe gwogenda okukulira immigration nti gwe meya gwe beera gundi kati awo omuntu alwana amanyi Medi teri muntu akuwerekera neto mugamba ndaba ebyo togamba muntu bwetunawangula onofuna nti gwe sima tusitula ndoddo nene kuki tugisitula naye nga mulaalo sigirina so kompe mulaalo nange kyajige yensonga bakitatta mubagamba bakkubanga ng'amanyi lwaki akkuba ayina ennyumba emutundu omanyi lwaki yagifuna ayina ensonga kakati ffe mutugamba nedda kiri ekinene kye tuliko nze ngwawa kubanga tugamba ekitoka tugenda kusala ebifo bya gavumenti abadde baminisita 224 abo bagenda okwebala abalamu nga tolimu omuntu akuuma ku kyakalulu gwe mugambe Farida gwe mundeeba tovaawo basi okiwulira ogambe Mulyanyama nti gwe obwa mmeeya bwo gwe kandidate waffe emakindi alwana amanyi nze siri kubya mmwe Sebaggala wano yavuga emmotoka ku Ssemwogere nga bamugaye gwe meya yete batula mu cabinet buza Honorable Nsambu Allah amusaasire abagirimu biri gwavuddeyo azeno bayisufu lebagere bamugamba yena abagamba nti njagala ba meya gwe meya yavuga Ssemwogere igwanga lyonna nga ayagala bwa meya ye ani Sebaggala ona yagenda nasa yavuga nga ekireta abayizi okufiira ku musu afumisa agabana amayinganyi agabana ayazize kakati gwe gaba ebifo twagala bakansala buli wofuna kansala omaze agenda okuuma akaluko ku ground ate naye bwokabba ye yamanya abagenda okakuuma ekyo kyekibalemye ekyo kyekibadde kiremye people power kyekola bwanika kyeyagezaako okugamba nti omulodi buli wabeera mu Kampala tumanya nti abakuuma akaluwe bali LC5 wa yonna tuteekewo kubanga ono omusajja gw'ovuganya okuva ku LC ye yataddewo kati yafulumiza dda n'aba-LDU gw'ogamba nti gwe bayita bannakigwanyizi Bigirwa gamba ogende ekamuli gwe muteekeyo akuumira ekamuli Moses kakanda akubeerere nakawa akuumira sebuufa agende kati oba omaze okuteekayo emisingi ye nkugambye ensonga lwaki Buganda yafuna amaanyi Lakayi waliyo omutongole kakati Emawogola waliyo omutongole kintu kirwanya muntu kuba tumuwadde ate Medi nfiira kuki ekyagatta ne mukyala wo ekyanzigatta ne mukyala wange ayagala keyanze njagala ssanyu bye bitugatta mu bufumbo gwoba omanyi nti gwe kola ky'omanyi ennyo nange nkole kyemmanyi ennyo nze njagala keya obufumbo buli ebi gwoba omanyi nti Mulyanyama ekimuleeta essanyu muwa kiro yeyo ennyama gimuwe we mba nkomyewo ng'omanyi nti hakki yange nga ffe abasiraamu yentabula gimpe kasaba nga tewasiibye naye kakati gwe oli ku receiving desk nze sirina kyenfunye ate oŋŋamba tusitule endoddo etusitula bano bafunidde obuzibu omuntu tafuna maanyi gasindika kabamenyeke nayo kabamenyeke asindika naye nga omukono ogumu teguliiko kubanga tomubuulidde kyafugenda kufuna era bw'agattamu n'agamba nti kakati tye ono yafunye eno nawano yafunye kitabika ne kabineti wejja beebo ekyo bwanika kyavuga kakati bwe tuteekawo si bwanika nga ye people power egamba newekuba kuyaziina mu muzikiti mwinayo omuntu oba Saabakristu oba kukulira luzzi ateekwa okuba nga tumumanyi oyo buli w'omuwa mu magye ekireeta amaanyi omujaasi omuwa gambutusi na bisikuiti nakuba omuggo gw'obimanyi enkizi Hitler yagamba banne nti amagye ago mugalaba gawe ennyota ojja balagamba kyoyagala ne uniform empya kakati gwono omuntu ffe opposition abatalina ssente omuzizaamu kyo akolera omulimu ku kyalo musuubize ekifo kye musuubize nti gwe kati Medi atagenda kwesimbawo omugambe nti Medi toolo eyo yasaamu kuteesa nga bwe batugamba iyo ogambe Zambaali nti kakati gwe Zambaali ogenda kuba mwogezi wa gavumenti awofuna opondo ojja kulaba wasoma eggulire ly'opposition nti oli wojjalo n'ogamba nti akalulu tekawangula obanga agamba nti mukyala nkwagala nnyo naye siina mulimu omukyala ategeera agenda naawe bugumiikiriza ki tukayingirira ki akalulu kasobola okutwala Pulezidenti Museveni katya bw'akakwatamu nga kangi Medi njagala tugende mu taawo zoni nga tulina obululu 3,000 Museveni ng'ali 2 abantu ogenda bagamba ki twagenda ewa Bulenda netugenda ewa Muwanga Kivumbi netugenda e Rwengo
ne tugende walulume eyo nambadde ntambulayo nga kanji abantu tolina kyobagamba mwami Museveni twagala kuluna atuuke mu box bamuwe penalty oyina mukuumira eri yakati obadde ogana enzikira zaake tava wali Bobi Wine oyimitiyana zaake olwaki kati zaake tokyamumatiza alaba nti Bobi Wine singa akikwata zaake asuka baminisita abataano ba super minister tasobola kati yesuubi Medi nagamba nze nzize wano ennaku ze najjano njagala bazzaamu suubi oyina emmotoka ekanikwa mu garaji gy'omanyi ya gavumenti emakindye olikola ddi ku vocha Medi newe nkuwa buyo wino